Bobby Wine atuse Robert Chagulanyi Sentamu amaze okutuuka. Robert Chagulanyi amaze okutuuka. Robert Chagulanyi amaze okutuuka n'enkozi yembeera eriwo kati ssaawa zino. Yembeera eriwo. Take out!
Live from Mkozi. Eh, tutu ze Mkozi. Tuli mkuzika kwa Katoru Bwama. Roba chagwa iseta mu atuso. Chagwa atuso. Aga na we matikisha ya watu gamba na. Eh, Bobi Yanga huyo na yo mulaba. Oh,